Patra. Chebet Patra gwasose. Buliatuka sharing. Chebet Patra, you're the first to come. Chebet Patra, my sister from Sebei sub-region. My sister Chebet. Buliatuka sharing a live video, no? Tugenda kuyita mangu nnyo. Tugere ku share baddeyo jo. Mr. Update ku yabadde ku TV y'abanyampi. Msharinge video mangu tutandike. Msharinge video tutandike. Msharinge video tutandike. First of all, nagenda wala kantalo mukisa guno okwebaza His Excellency wa Robert Kyagulanyi Ssentamu olw'omulimu ne effort gyali okukola. Then twalina omukisa guno okwebaza Secretary General wa People Power omwami David Lewis Rubongoya. Then twalina omukisa guno okwebaza obukiiko bwonna obw'enjawulo obukwasaganya ensonga zonna ku Secretariat. Mu video eno gyengenda okukola olwaleero gye ndiko saawa zino njagala muntagingire Secretary General waffe oba Executive Secretary omwami David Lewis Rubongoya. Tulina obuzibu People Power ngaffe. We have a big problem in People Power. Njagala otuuke osharinge video. Tunuulira jjo debate yabadde ku TV y'abanyampi yesterday. Bassebo ne bannyabo mwenna abalaba video eno tukkirize tugaane Uganda's opposition is not ready for change in our country. Tukkirize tugaane opposition yaffe mu Uganda tebali ready for change in our country. Era mwalabye jjo submission z'abantu betuyita nti opposition abaluddewo okumala ebbanga ddene. The people that we feel that they are opposition. The people that we've entrusted to lead. The people that we've entrusted to be on the front of the struggle. Ekyabaddewo jjo kyalaze nti bano abasajja tubeesiga n'abakyala bano naye tubeesigira bweriiri. Muna Uganda ndaba tuyina okulwalinga ku His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yekka kubanga buli muntu these perennial, let me call them the perennial oppositions, betusanze mu oppositions ababadde mu opposition positions bantu babi nnyo. Era njagala okwebaza Mr. Update obutaturninga down invitation ya NBS TV kubanga abantu abamu tetwandi bategedde. Mr. Update, I applaud you for not turning down the invitation of NBS of turning up to the show. Bassebo ne bannyabo ekintu kyonna ekikwatagana n'okukyusa obuyinza mu Uganda tuyina kuwuliriza omuntu omu Robert Kyagulanyi Ssentamu, tuyina kugobera omuntu omu Robert Kyagulanyi Ssentamu. Robert Kyagulanyi Ssentamu kyatatugamye tetukikola. Ensonga lwaki mbagambye muntagingire David Lewis Rubongoya Secretary General waffe kiri kimu. Our Secretary General David Lewis Rubongoya, we need you to crack a whip over this. This is happening. This is going south. Buli muntu yenna yajja mu NUP. Buli muntu yenna yajja maanyi g'abantu. Buli muntu yenna yajja mu People Power. Nga tokkiriza Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president.
tuba tetukwetaaga on board. If people believe, other people that joined the NUP, if you're out there believing that His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu is not the president, because bano abantu okusinzira ku debate general y'ejjo ku TV kweni BS, tulina abantu bangi nnyo abali mu opposition, mostly abantu abatwegattako kuva mu DP block, tebakkiriza nti Robert Kyagulanyi Ssentamu ye president addako. This is the biggest challenge. Balwana n'ebirowoozo byabwe naye balaba abantu bye boogera. Let me tell you gwe ssebo oba nnyaba ndaba wano, these people don't accept Robert Kyagulanyi Ssentamu to be the president. Kino nze nkyogedde. Oba mukifuna mu bubi oba mu bulungi, ssebo mwami David Lewis Rubongoya, you have to come out and crack the whip. Omuntu yenna akera ku macha supporting, which is contrary to what the president and what our committee and what the people are saying, ave mu party. People Power is no longer a pressure group. Pressure group yazala NUP, yazala National Unity Platform. Tulina center number. Waliwo omujego omwe yali atugamba tulina center number. Twafuna center number. Ladies and gentlemen, center number yaffe should be respected. Tusobola kwewandiisiza nabbinga ebibuuzo n'obikolera ekisubi. No. Tusobola kwewandiisiza kitende ebibuuzo n'obikolera namagabi. Tekisoboka. Bano abantu baagala otukozesa as a stepping stone, as their perennial oppositions. Eno DP buloko yennyini erimu akakuku. DP buloko erimu abantu abali around yawo balinga batano abagala otegera Robert Kyagulanyi Ssentamu. Let me remind you this. Robert Kyagulanyi Ssentamu basooka ne bamutega ebintu bya DP reunion, simanyi DP reunion, ne bamu inviting mu DP reunions. Nazibuka mwezo ekyo kigali ne kitamulya. Kati bana aba DP buloko ne bajja ne balooza nti bajja kujja mu People Power ba making decisions for the majority of the people, for the majority of the Ugandans that are out there. Tosobola kubeera mu People Power. Secretary General wange David Lewis Rubongoya, I respect you so much and I've spoken to you twice. Njagala sebo oveyo buli muntu yenna supporting a contrary to what the president has presented at Vile mu party. Nga kuno kwe kuli Kasibante, kuno kwe kuli Betty Namboze, kuno kwe kuli Latifu Sebagala batuvire mu party. Myote tujja byogera wansi wa kitanda. Myote tujja byogera wansi wa kitanda ne mukene enva. Ebibiba byogerako ne mukene naye enva. If I was the Secretary General yesterday in People Power, Namboze yabataswa na kadi. Namboze Betty bakireke yabataswa na kadi ya People Power. Mwalabye bulungi mwenna ku show. Latifu teyayogedde obudde bonna Namboze n'abutwala. Because Namboze yazenga defender nga mukubi wa defense ya Latifu Sebagala. We are not stupid. Namboze eno generation si erije mwagenda nga ku CBS ne mwogera for 2 hours nga fedwe tuuliza. No. We are also in positions to submit our brains. We are also in positions to think for ourselves. We are also in positions to make sure that the decisions that happen and the daily goings in our country, nafe tuzida mistake, because that's our country. Sibye bino bye mwaberanga kushoya Muhammad Nsereko Sebuliba ne mwogererayo nga terina ababuuza bibuuzo, terina abaquestioninga, terina questioninga integrity yammwe. Ebyo tebikyaliwo. This is a generation that thinks for themselves. Latifu Sebagala balina omufulumya party yaffe ya NUP. Namboze Betty bakireke balina omufulumya party yaffe ya FDC. His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu oyina amaanyi agazimba omuntu n'agenda n'akuba Namboze akalulu. Wakiri batuwangule, wakiri Namboze atuwangule mu independent mukono, ajje independent atuwangule naye Namboze kadi ye n'okulikolingibwa. Bano abantu bajja ne strategy yabwe ya kudisorganizinga NUP. Bajja ne strategy yabwe ya kudisorganizinga NUP. That was their strategy. Bajje batekinge over the party. Olaba
noyo omukyala Namboze nyini yagambye mbusimanyi kana akakiiko kani ono omukazi ono akulira vetting process yaffe yani aliyo omukyala oyo mumumbulire wana erinnya omukyala akulira vetting process yaffe Mase Walukamba omukazi yagambye simanyi eno committee ya Mase Walukamba. First of all, mwagenda mu vetting committee je mutalina mu trust. Why did you go for vetting? Namboze Kasibanti Latifu mwati mwagenda mu vetting je mutalina mu trust. Why didn't you stand alone? Why didn't you stand independent initially ngati tunaba nagenda mu vetting process? Temujja kuleta kibuli kyammwe kye mwayina eri mu gundi mune muluza nti fe mujja tubuutikira tuleme kwogera. No, because omuntu okukkiriziganya mu process oyina osooka woba ogenda okukebera omusaayi okukebera obulwadde bwa siriimu ogenda mu ddwaliro lye weesiga. woba oyagala IHK International Hospital Kampala ogenda mu IHK oba togyesiga ng'ogenda mu Kadiki oba tewesiga Kadiki ng'ogenda mu Novik oba tewesiga Novik ng'ogenda mu Case Clinic. You went through a vetting process that you don't have trust in. Mwagenda mu vetting process je mutakkiriziganya nayo. Why did you go there? Why did you subject yourself to a vetting process that you don't trust? David Lewis Rubongola maise kutale general lero ino okufulumya abantu abo. We have to ngenda kwekalakasa ngenda kwekalakasiza mu motoka yange obe motoka yange nagitimba ebipande Namboze atuvire mu pate enegenda kuba one man's demonstration mu America one. Enegenda kuba one man's demonstration mu America one. Mbusimanyi mu parliament waberayo ba Godfather simanyi ba father ne ba mother kati Namboze nyabo Latifu mwagala mutuke mu parliament yafe mbere ba father ne ba mother mu parliament yafe. Is that what you want? 25 years in leadership, 20 years in parliament. Namboze Latifu mwagala mwabera ba father ne ba mother mu gundi mu parliament ya Uganda. That rubbish should not even be tolerated. Tulina party in structures. Tulina party in a constitution. If someone deviates from the principles of the struggle, agende. Beti Namboze amanyi wamalagala bakukyagulanyi. Nze bino sijja biwomesa Namboze Muganda, mukyagulanyi Muganda. No, this is not about Baganda. This is not about Basoga. This is not about Batoru. This is not about Bachiga. This is about the liberation of our country. That's all. Namboze your card should be recalled. Eyo demonstration ngenda mu one man's demonstration. Wadde muna agamba nti twawula mu party. Wadde muna agamba nti party ekyali nto tugitadde mu bizibu. Bana abasajja batadde mu party yaffe mu bizibu okusinga anyone else. Bana abasajja babi nnyo. Latifu Sebagala mwamulabe nga talina byakwogera. Latifu Sebagala mwamulabe nga talina byakwogera mbu yaleta Islamic banking. Latifu Sebagala ye Musiramu, ye MP ko Musiramu tulina mu parliament. Mbu is so crucial in Islamic banking. Latifu Sebagala, can you stop development if it has come? Development is inevitable. Change is inevitable. Chogamba Islamic banking wotabera mu parliament ejja kujja. Temutufuula basiru. Latifu wabadde ne kushonga toyina byakwogera. Latifu wabadde kushonga toyina byakwogera. Latifu eddakiika zo zonna amakumi 30 Namboze yazituwakusiza eddakiika 5. Lwakuba Namboze ajja tunyumiza eboozi bya Godfather, simanyi parliamentary mother, simanyi parliamentary father. Namboze gweke nyini. You've been in parliament. Nga mutubuzaabuza mbu muli mu opposition kumbe muli mu diru zammwe muli mu plan ya kwata bifo byammwe. Bino tetujja bisirikira. Namboze nkimanyi kwoli ku list wakanya Robert Kyagulanyi Center mu kuba president. Kwoli oyinza okuba gwe nambe mu ku list eyo. Gwe oyinza okuba oyinambe mu ku list oba toli namba 2 ku bantu abagamba Robert Kyagulanyi tasobola kuba president wa Uganda. Cause wagambye musimanyi innovating simanyi kana akatiko ka Mase Walukamba. Why did you subject yourself to that independent electoral commission for vetting?
Secretary General wange David Lewis Rubongoya fulumya abana abantu as soon as possible. Juzi wano Betty Namboze bakireke wagenda nogamba mogenda kuwagira Lukwago. We had a candidate already. Twalina candidate. Lwakubanga mmazo tuleyo wansi ne mutula ne mugamba Latifu katumujjeyo. Che wali oyagala Latifu aveyo ku last minute Lukwago aberewo yekka. Katika mbabulire Robert Kyagulanyi Ssentamu alina listi y'aba member ba parliament bonna abadde ssente za Museveni yonna agirina. Robert Kyagulanyi Ssentamu alina ba kansala bonna abali subjected to state house. Robert Kyagulanyi Ssentamu system agimanyi yonna. Kati webuze lwaki Robert Kyagulanyi Ssentamu teyasimba muntu ku Lutamaguzi n'asimba omuntu ku Lukwago. Use your brain. Lukwago simulabanga kati any one time nga ayogerako n'erinnya Robert Kyagulanyi Ssentamu. Lukwago Sebo Lord Mayor sikulabangako ng'oyisaako n'erinnya Robert Kyagulanyi Ssentamu mu kamwako. You've never even spoken the word Robert. Never. At any one point, I've not seen Lukwago even speak the word Robert. No. Never. Lukwago, who do you expect to be the flag bearer? Flag bearer FDC agenda kolachi. Amri yati ndongo. Waswa na yendongo alia walina ebizibu bye bimumala. Sebo Lukwago. Tuchimanyi nti muli beba mukuba tulemesa change mu Uganda. You a big stumbling block for Ugandans to liberate themselves. Lukwago toyogera nko kigambo Bobi Wine. Never. Lukwago toyogera nko na kigambo Bobi Wine. How can we tolerate you? Tetujja bikiriza. Lukwago nali nkwagala nnyo ne Kasibante nali mbagala nnyo basajja mmwe. Kubanga Lukwago nze natambuzaako ebigere ne ngenda paka eri Kawala ku bigere nga ngenze kulaba nga ngenze kulaleyamu. Nga kuliko ne Kasibante nga kuliko ne Mukibiseru njo gye yalakola ku CBS gwe baawo obutone bamutta. Natambuzaako ebigere ne ngenda kulaleyamu. Lukwago mmwe. Nembalaba nga mwogera ensonga zammwe ngera tubaagala nnyo ne Bakasibante nga tubaagala nnyo. Ife bino tebikyali bya diiru. Bino tebikyali bya kwambala busuuti bwa mugende parliament mutegerere. Bino tebikyali bya kwambala busuuti bwa muite press conferences. Press conferences wadde tulina capacity ita press conferences. Fe tujja kujjanga wano eno ejja kuba press conference yaffe. Eno ejja kuba pressa yaffe. This social media here, we shall stand here and preach because we don't have the pressure. Mwamuja kuita pressers mwogere byamu. We don't have the pressure. Tujja kujjana ku social media yejja kuba press conference yaffe twogere ne banna Uganda tubabuusa amazima. Abadde people ko mwine entitlement. Mwewulira nti mwabasinga otegera politics. Namboze nakulabye mbu simanyi okotinga Mr. Update mbu simanyi omutereza section. Namboze kukenyi ntomanyi Luzungu. Oluzungu oluyigire mu parliament. Era watugambye mbu walawo okwogera mu parliament mbu simanyi kyakutwalira ebbanga toyogera mu parliament. Kubanga wali tomanyi Luzungu. Oluzungu lwoyinamu oluyigire mu parliament for the 10 years you've been there. Tomanyi Luzungu first of all Namboze. Oluzungu oyiya luyiye. Oza sikulanga okushozo za Luzungu. Oza buna kwa chubisirikidde. Namboze nyabo oza sikulanga okushozo za Luzungu ogeta lugete. Tetukulanga okushozo za Luzungu ogeta lugete. Namboze tomanyi Luzungu. Naye mbu naye mbu oyagala mbu simanyi agala quotinga Mr. Update weyogedde ekigambo section. Namboze Luzungu olize wano mu parliament. The reason as to why you kept quiet for 5 months nga togera mu parliament because tomanyi Luzungu. Robert Kyagulanyi Ssentamu we bamulondera first week nayogera mu parliament. Mu maiden speech first week wamala emyezi mukaga mu parliament nga toyogera. Because wagere tomanyi Luzungu nga wamanyire eri kwogera Luganda ku mambo bado. Na ku radio Simba. Na simanyi Simba wakati simanyi biki. Twagala service delivery. Kasibante Moses has not been speaking in parliament for a long period of time. Mwaka gumule ekitundu. Tomulaba kwade mu corridor ya parliament nga wa speech. Katazi no muzze mutulaga nti ne vetting ya fe yali mfu. Ne vetting process ya fe yali mfu. Mwakoze statement ne mugamba mbu abakubi b'endongo abali mu fire base mu baba vettinze. Iyo statement mwagikoze.
Mbabakubi b'endongo abali mu Firebase be baba vetinze. Kasiba nti wajja wani Lubaga ng'oli munaku nze nakulabanga nenga toyambadde ya mitwalo 2 ng'osibye omusipi we n'empale eringa yagala okugwa nga akabuto konna kali kuli nga n'omusipi tegukunyweza mu kiwato. Wenna nakulabye ogezza ekitama kikoma eri mu vetting process ogikubamu ebituli. Kasiba nti nakulaba ng'oli munaku ng'oli mwavu nnyo ng'otambula mu motoka ya Mukiibi. Nika tusebo yaga tulaga nti kati muri bakitalo nnyo mbusimanyi bya parliament bya kigezi nnyo. Namboze, you took long time without speaking in parliament because you went in parliament without being so good in your grammar with your English. That's why you kept quiet for a long time. You did not speak for a long time. That's why you weren't sure of your English. You just learned the English that you're speaking right now on shows just recently in parliament for the 10 years you've been there. Echoluzungu service delivery is different no luzungu. Katolu bwama ayogera luzungu ki? Katolu bwama yagamba oluzungu simanye alumala mu dakiika 3 ali mu parliament. When menya wana ba MP abogera oluzungu fluently bali 30 out of the 450 MPs. When menya aba MP abogera oluzungu olulungi bali 30 out of the 450. I think 30 15 bava mu Northern Uganda. Temunyituita basiru. This is a generation that thinks for themselves. This is a generation that thinks for themselves. Omusajja najja ku TV mu maso ga TV bwa nagamba mu page for paka B3. Secretary General wange David Lewis Rubongoya. Mwami Lewis Sebo nkwegayidde leero, you crack the whip. These people need to get out. These people need to exit our political party before they infiltrate other things. Bana abantu balina fuluma nupu tekyali people power pressure group nti buli omu ajja kujja mbunze ndi wa nupu naye kati ndi wa DP nze kati ndi wa FDC naye kati ndi wa people power. That rubbish is not there. Mbunze nja kuwagira Lukwago, nze Lukwago teri yali ansinga mwagala kirabika. Lukwago teri yali ansinga mwagala. Naye ntunuulidde press conferences za Lukwago zonna nga bamubuuza ebintu ebikwatagana ku Robert Kyagulanyi Ssentamu abyewala. Tayogera ku nalinnya Bobi Wine. Bobi Wine, right now you have the capacity okubuildinga omuntu yenna najja n'akukubira wini, najja n'akufunira wini in any part of the country in Uganda. Because Ugandans have woken up than never before. Ugandans have woken up than never before. Robert Kyagulanyi Ssentamu tulete candidate emukono. Oyo Namboza za fulume bawayize katwabakowa. Namboza loza buli kimu ya kimanyi. Namboza loza buli kimu ya kisoma. The wiseacres should get out of the party. The wiseacres should get out of the party. Eyo center number tosobola kukolera ebibuzo mu center number 2. No. Mbunze history kamukolereko ku gundi wano ku data mine simanyi gundi mutwaleko nedda. Tosobola gamba nti first year administrative law kanjisomere Makerere ate second year ngende nsome principles of economics endeje. No. That cannot happen. That cannot happen in the NUP that is substantial and a standing political party, very independent. Basebo neba nyabo ejoge eri mubana abasajja tulikomye. Ejogo yo tulikomya na Kalulu Cafe. Amanyi gali mu Kalulu Cafe. Amanyi gali mu Kalulu Cafe. Bantu banange omanyi esere bisinga bannabyabufuzi we bakuyitanga ku show tojjalwa kwamu abadde ne meeting zammwe nga temunatandika show kyovula bannamboze Mr. Update we yamugambye nti leero lwategedde
what it means to be wanting so much to hold on your position. Nambozi na aunasaba obudde mbushote bajimaliriza mbu akube defense mbu simanyi blackmail simanyi biti mbu simanyi kati nenya latifu mbu ageza kugujjayo mu kyenda gwabadde guwedde. Nambozi oli mubi, Nambozi oli mubi, Nambozi oli mukazi mubi nnyo. David Lewis Rubongo ya sekondari jono wange, muganda wange, mukulu wange, mukama wange, jayo chiso jaya kaswanyu. Bana abamu bali kumanyi gacha agulanyi kwe bali kuwevu tebagala change. Bano bali kumanyi energy yazze chagwanji yale sije bali tebagala change. Tosobola kubeera ku broadcastanga no gamba mbu ogenda kubeera paka 2 bane tuli kuchi mukama watu wa amanyi tuyingira obukulembeze. At least chetaga omuntu abere member wa parliament emyaka 10 agenda akola ebirala. Being a member of parliament is a service. Being a member of a parliament is a service. Being a member of parliament is a service. It's not a job. Namboze okubeera member of parliament wa mukono municipality, it's a service. It's not a job. Toliyeyo kumaliza interest zo. That's why muzine ense zakula abasajja bamaliza politics nga bagagga ne bayika bamuyingiza mu politics. Omwala Baswazi gawe yagenda okubeera senator we California ku Republican yali mugagga already. Namboze wali wa law enforcement ye mukono. Namboze tobangako na councilor LC1. Namboze tobangako na chairman LC1. Nawe ngogama Mr. Update abade road councilor wekibuga Kampala. Nga ne mukono wali wa enforcement wali wa LDU. What are you talking about? What are you insinuating? Namboze, what are you insinuating? Namboze nyabo, what are you insinuating? Namboze tobanga kona chairman LC1. Never in your life you've tewabira kona chairman councilor, tewabira kona councilor LC2. Niyembo yogera ko experience. Waliwa law enforcement, waliwa LDU. Mbwegala kubera godfather wa parliament. Mbwegala bera godmother wa parliament. Nambozi waliwa LDU mukono, mu enforcement. Waliwa enforcement ya mukono. Tobera nko in leadership position. Nojao no kumambo badu no yogera Uganda no lete bisoko no tazinanchi nyindwa. That's why you spent all that time mu parliament ngato yogera. Lwakuba agenda no na Uganda. Tolito manyi Luzungu. Oluzungu Nambozi walo inamu 15% oba 17%. Kati sawa zino 60% joina mo jigire mu parliament. Na kusoma nnyo. Na kwesomesa nnyo. Na kusoma nnyo. Na kuwelera bana oluzungu ologerere waka. Ogenda mu parliament ngoina 17% English. Oluzungu terudetermininga services. Omuntu ayina ekisa mu mutima terudetermininga services. But greatest leaders basankara basomawo. But they had people at heart. Munadda wanga lijimu egenze. Kubanga Museveni alina okugenda in all possible ways. Museveni alina okugenda. But dictator bonna babadde ko badde ne ba generals. Yahya Jammeh owegamba yali alina ko naye ba CDF. Yahya Jammeh naye yali alina ba Ochola. Yahya Jammeh naye yali alina ba Sabit. Bashir el-Bashir naye yali alina ba Sabit. Ne Bashir yali alina ba Kaka bagenda. Bashir naye yali alina ba CDF. Naye yagenda. Blaise Compaoré wa Burkina Faso naye yali alina ba CDF. Bagbo owa Cote d'Ivoire naye yali alina ba CDF. Munadda wa Namboze munatunyumiza kinga ensi egetinze liberated. Munatugamba biki? Namboze, you are among the list of those people who think that Robert Kyagulanyi Ssentamu cannot be president of Uganda. Obu kyagala kimu political party yako. First principle, Robert Kyagulanyi Ssentamu is the next president. Gobo yogera oba wasoma nnyo no jano tunyumize embozi ze zaba godfather mu parliament, simanyi godmother mu parliament. The first principle,
Kyagulanyi Ssentamu kubeera president. Ekyo tuyimiriddeko. Oba gojjo tunyumiza simanyi obubuuzi mbu simanyi mu nsi ezaakula. Politics waffe takula kubanga because of you people. Otunyumiza politics eyakula wansi ezendala simanyi ensi z'Ebulaaya. Politics waffe aganye okukula Uganda lw'abantu nga mmwe. Enti olangirira mbu ndi meya, lino olangirira mbu ndi kansala, lino olangirira mbu njagala ba MP, lino olangirira mbu simanyi mu mpo obwagundi bayo C5, lino olangirira because of people like you. No judge no tandika okwekaza. Mbu simanyi abantu ngabo ba blackmailinga. I was so disappointed in Seginya mwamwade dakiika 10 the time that Mr. Update sat in that studio. He talked for 10 minutes. Simanyi obacho na moderator yakibaddemu oba ne TV enyini nga NBS yakibaddemu saakitegedde. Seginya yayogera dakiika 10. Yako submission ya dakiika 5 nako submission ya dakiika 8 kubanga submission yasembe yabadde ya dakiika 3. Simanyi moderator alabika yakibaddemu wa TV ne TV enyine nga yakibaddemu ne bawa nambozo obudde dakiika 3 mbwayogera mbu atunyumiza bya Godfather and Godmother. Are you stupid? Oza tugenda bera mukomola kwa kuno. Twagala nkyuka. Bino bintu byemwemawuliramu abantu baluzinze obulamu bwabwe. You've lost comrades. Nze nabagamba wano nasoma ne Dani Kyeyune. I lost the comrade. Mumuli amutunyumiza Godfather, Godmother mu parliament ya Uganda. Are you stupid? Fena mutuita basiru muze twasoma. Muze twagenda kwa musomero. Muze abazadde baffe batumalira mu sente ne batusomesa tugende kusomero tusome tuleme kwerowoleza. Nalinze natudde ne ngamba yikaninde mu Mr. Update bamuweyo mu kisogo kusatu ayogere. Namboze ngo basaka zindalo. Latifu dakika zazikuwadde namboze n'oyogera. N'osomesa ya Godfather, n'osomesa politics simanyi webulaya, n'osomesa simanyi politics wache, simanyi Godmother, mbumwenda Latifu mwagala kwa ba Godmother ne Godfather. That rubbish should stop in this Museveni's era that is about to end. So double dealing zina koma mu era ya Museveni yene gendo kugwa ko mu 2021. Double dealing zabino bino byenjogera abantu bangi bajja kubitya. Bino byenjogera sinti buli mwagenda kujja byogere nti namboze fuluma NUP. Si buli omuntu ajja kujja byogere. We wagira Lukwago that very time we wagira Lukwago kadiyo bali yali no kuba recall. Bina abantu bajja bita mutu dividing a party. No, namboze get out. Nze mbagambi obangenda kwekalakasa bwomu, obangenda kwekalakasa mu motoka yange, obangenda otimba motoka yange bifaananyi, namboze out of Nup. Namboze out of Nup. Namboze out of Nup. Namboze out of Nup. Eyegenda kuba one man's demonstration yangenzeka. Namboze out of Nup. Obangenda bitimba ku motoka yange ne kalakase bwomu, obangenda kwekalakasa mu motoka yange munda, namboze out of Nup. Tosobola kungamba nti president wa final candidate mbugwenga gwe ogenda kuwagira Kyagulanyi. Are you bigger than the party? Are you bigger than the party? Why did you come to something that you don't believe in? Why did you come to something that you don't have confidence in? Why did you come to something that you don't have the feeling to? Why did you come to something that you don't accept its leadership? Beti namboza ni yakuleta mu NUP nga tokkiriza mu leadership ya NUP. Ekisoka kusoka kwa technology nganti His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu yagenda kwa president 2021. That is the first principle. Ngaffe abantu abagala enkyukakyuka ba activist, abantu abagala Uganda yabwe nnungi, abantu abagala okukyusa ebintu mu Uganda, abantu abagala okutereza Uganda empya. The first acknowledgement is Bobi Wine, president of Uganda, come 2021. That's the first principle. Baseline here. That's the baseline of everything. Negu oboze mu kintu ekyotakiriza mufuluma. Namboze ne group ye bafulume. No, that is a political party. Batu yoga ngambe tumanyi namba musimanyi tetuina gundi, tetuina center number, tetuina chi
center number twagifuna kati bafulume wallahi nkukakasa Robert Kyagulanyi center mu no maloleta candidate ku Namboze wafuna win eyo Bobby Wine ngalese candidate ku Namboze wafuna win eyo pozinga Museveni ya mwadde sente mbabulide Robert Kyagulanyi center mu naleto omuntu ku Namboze wajjayo win eyo pozinga Museveni ya mwadde sente agule ba returning officer agule ba district registrars agule buli omu Robert Kyagulanyi center mu naleta candidate ate candidate yaliwo w'amaanyi mayor candidate w'amaanyi azitowa netugamba nti ono omukazi alabika yalokoka neto nalokoka Namboze tuvire mu nupu Namboze out of nupu kadi ya Namboze inokubera recalled Secretary General David Lewis Rubongoya Namboze zikadi has to be recalled eyo campaign ngenda je kwatira ko bwo ngenda kwekala kasa bwomu kadi ya Namboze inokuba recalled immediately eyo demonstration ngenda jimira mu bwomu ngenda kwekala kasa bwomu ngenda kola placards zange bwomu ne kalaka senzeka agamba twaude ya udemopate tetujja sirikira nsoli mezo tetujja sirikira abantu babinga abo Namboze out of noop Namboze out of noop nze bine bitu bajja kutyo byogera Namboze sina kyenkwetaaza nze njagala Uganda mpya Namboze tojja kundabanga nkubide simu nti mpereza kilo ya kawunga mpeza kilo y'ebijanja n'omukyeri mpeza Namboze nze njagala Uganda mpya bino abavubuka abali Uganda beba memomolera kawo ne babasinza honorable nze sijja basinza no president waffe yatugamba wobo oyimide ku mazima bera sure nti ogenda kuyimira weka kati kanyimire nze kanga mmanyi ndi ku mazima gange kanyimire bwomu Namboze I cannot worship you because you can do nothing for me and I can't even bend for you to do something for me. I can never apologize to you, Namboze. I can never bend for you because I'm on the struggle. I'm here for the liberation. I'm here for new Uganda. I'm not here for Namboze. I'm not here to impress anyone. That's why I spare my time. I get off work and come here to speak about the bad things, the atrocities that are happening in my country. Otherwise, 1 hour jemara wano. Mbanko ze $5 ba $6. 1 hour jemara mbanko ze $5 ba $6. Na ye tuefirize tukola ne tu spare ngobudde bwaffe ne tujja twogere ku bye bigenda maso mu gwanga lya fete. Don't take us for stupid. Don't take us for stupid people. Muja kubera ba Godfather mu parliament etali ya Uganda. No tanika no ko defending Museveni is the head of state. Simanyi is the fountain of honor. Simanyi Museveni simanyi bichi. What the rubbish were you speaking, you wife, you woman? Someone's wife was speaking like a very dull person. Why you get dengo omuntu yakayingira mu parliament ekisanja kimu? No wonder. Wamale emyezi mukaga nga toyogera mu parliament. No wonder. Why you get dengo omwana yakatandika okukola active politics juice one? Namboze buli muntu yenna agenda okwesimbawo independent kadi ya pagikomyewo. That card should be recalled. Buli muntu yenna atakiziganyiza na byavudde mu vetting kadi ya balino gi recallinga. Namboze kadi ya balino gi recallinga. Latif kadi ya balino gi recallinga. Tubakoye. Nup was at peace. Nup was ready to bring its candidates. Nup was ready and had the capacity to contest every position in the country. Nemujao, nemugwao. Twakoyeba brown envelope politicians. We are tired of the brown envelope politicians. This is between life and death.
We've lost many lives. We've lost Irita Nabukenya, we've lost Dan Cheyune, we've lost the other guy of Busoga who was knocked in Mavira. We've lost so many people. And so many other people. John Bosco, Chibalama, they have gone missing for a long time. We've lost so many comrades that have been fighting for freedom in our country. But you people cannot acknowledge that. What you care about is your positions. Yeah, Charles. Oyo Charles omuvubuka weiganga. Owejinja. Gwe batomera. Guno omulembe gw'ababuufu. This generation is for those who can think for themselves. This generation is not for twaberanga obambi ne tutula ku TV awo ne tuwuliriza Gasimba ganne bannamawulire ne tuwuliriza Latif najja ne bagondi ku shoya Peter Kibazo ne bannamboze ne bajja ku Simba okwo ne boogera enkya ne bavaako ne bagenda ku CBS ne tutega Made in Sereko Sebuliba ne boogera ne bajja ne boogera ebintu byabwe ne boogera ffe nga tuyo tusirise Bayasini Kauma bafa naye kati eno generation yakwerowooleza si biri mwajjanga ku TV ne mutubuza ne mwogera ebintu awo nga talina abagambako no ngenda ku stage nga one man is demonstration ngenda ku demonstrating nga one man is demonstration numbers out of Noop that's gonna be one man's demonstration. In a say, we can no longer take this. Aba basajja bava mu DP buloka. Tebakiza Robert Kyagulanyi Center mu President Adako. No, just a few. Webanga bajja bantu 10, bantu basatu bebakiza Robert Kyagulanyi Center mu Adako. Ate balina ka group ka balina ne WhatsApp group. Abo bonna bava mu DP balina WhatsApp group yabo kwe bogerera ensonga ezo. Bonna bava mu DP balina WhatsApp group yabo kwe bogerera ebintu ebyo bimulaba era bayagala nnyo kati obuzibu bafuna nti bayagala okukozesa vetting process eno bayiseewo abantu babe bonna nga baba eri nga tebamanyi nti bannaye tulina protocols to follow kubanga kidandala yali kidandala should return our card agenda kukola independent agenda independent kidandala return our card immediately ogenda ku independent komyawo card yaffe kidandala ogenda independent. That card should be recalled. In a political party, Kyagulanyi munyoma anti muto, Kyagulanyi munyoma anti yali mukubi wa miziki, Kyagulanyi tukimanyi munyoma cause of so many things. Na yemba kakasa mwe bannamboze, mwe baani enkyukakyuka ejja 2020. Na yeffe tuli kulowoozamu engeri gye gwe munaabeera tuli kulowoozamu munaabeera mmwe 2020. Tuli kulowoozamu gye munaabeera basebo ne bannyabo kambaleke mugende Mr. Update musoke mulabe Mr. Update atemeteme ensonga gye tubamwadde budde boogera kambaleke mugende mulabe Mr. Update ali ku top TV live ya mugende mulabe Mr. Update kambaleke amwe bali nnyo mwena abaddeko ku show amubere bulungi naye ngenda ku stage nga one man's demonstration oyo omukyala abe mu kibiina ky'abantu abagala liberation abantu abakowu tukoye Ugandans are tired. We need a change of leadership as soon as possible. Uganda is decayed. Mwebale nnyo mubere bulungi. People power, our power. Robert Kyagulanyi Ssentamu, the President of the Republic of Uganda. Mubere bulungi, mweraba.